Kakati vidiyo eno buli yali akuliddeko ewa jjajjaawe njagala otubuulire mu comment section awo gwe jjajjaawo yali akuyisa atya. Omanyi bajjajja bano be basinga okwagala abazzukulu ku nsi ya Katonda era be basinze okukuuza abazzukulu ebyejo. Ne gwe jjajjaawo yali akuyisa atya? Tubuulire mu comment section. Vidiyo eno gy'olaba jjajja yafumbye emmere naye emmere gye yafumbye yafumbye kawunga na binyeebwa n'akuŋŋaanya abazzukulu be bonna bonna ku lujjuliro nga bw'omanyi bajjajja bwe bakola. Jjajja bw'aba afumba emmere ng'agenda kujjula, abaana bonna abazzukulu n'abaana ab'ewaka babeera ku lujjuliro wajjulira we batuula. Asaavinga ono amuweereza buweereza. Kati jjajja bambi yafumbye kawunga na binyeebwa naawe abazzukulu abalala bonna bonna ng'abulayo omuzzukulu omu. Mu bazzukulu abo mwabaddemu omuzzukulu omu omulenzi n'agaana akawunga n'ebinyeebwa n'agamba jjajjaawe nze jjajja sigenda kulya kawunga na binyeebwa sibyagala. Jjajja n'amugamba gwe ssebo toyagala kawunga na binyeebwa, taatawo yafa naye walabako taatawo mu kufa kwe nga ndekedde olusuku lw'amatooke mbw aa taatawo yali mugagga ng'alina n'emikwano emigagga. Walabako ku mikwano gya taatawo nga gireeta wano eno amatooke mbw'ogalye nti aa nedda. Kati kitegeeza emmere yonna gye nfumbye olina okugirya, oba nfumbye kalona mukene olina okubirya. Banno bano abali akawunga tolowooza nti bo si baana, nabo baana naye bagumye ne bakalya kuba ke kaliwo. Abazzukulu abamu baba n'empisayisa ze baba baagala okuleeta ku lujjuliro lwa bajjajja engeri gye babakulidde mu bazadde baabwe, naye bajjajja bano tubamanyi nga abateeka empisa mu bazzukulu ate abakuza abazzukulu ebyejo. Ebyo ebintu bibiri babikola. Bajjajja bakuza abazzukulu ebyejo naye ate balabirira bulungi abazzukulu. Kakati njagala nkutuuseeko akatambi kano okeerabireko, naye njagala ombuulire gwe wenna eyali akuzeeko ne jjajjaawo. Experience ya jjajjaawo yali etya? Kiki ojjukira ku jjajjaawo bw'aba ng'akyaliyo? Mukama Katonda yeebale mukuuma, bw'aba nga yafa Mukama muwummuze mirembe. Naye mbuulira gwe wakulira ewa jjajjaawo kyali kitya? Yakuyisanga atya? Vidiyo nkusaba ogimpereka like etambule etuuke ku buli muntu. Vidiyo yiiyo. I don't want posho. You don't want posho? Kitaawo bwe yali afa yakwata olusuku lw'amatooke n'alundekera wano. Lwaki tofumiitiriza? Yali andiko mu bugagga bwe yandiko. Lwaki tebakukwata nnyoko teyakwata n'akutwala mu bagagga banne ba kitaawo? Kitaawo yalina bagagga banne tebakutwalayo. Banoonya nze kuba nze nali omusaayi gwe, naye nze omusaayi gwe teyankwatako kungaggawaza nga bwe yali. Kati omwana wo oli ku mmere yange oba ola? Bwe mba nsobodde kufuna kawunga na kinyeebwa lwaki tobirya? Lwaki onteekako amateeka? Kino sikyagala, kiri sikyagala. Nette olina kulya buli kyenkuwa, toboola mmere kuba kitaawo teyaleka lusuku wano wange. Kakati tewali muntu asinga kwagala muzzukulu ku nsi ya Katonda nga jjajja. Jjajja muganda wange yagenda wala, era buli muntu alina jjajjaawe. Bw'obanga oludde okumuwulizaako bannange mukubire kasimu. Mukubire kasimu omunoonyeko omugambe nti jjajja how are you? Mukubireko omusindikireyo ne ku kasukaali akanywe. Bannange bajjajja. Nze ffe twagendanga mu kyalo jjajja ng'akuyita bannange n'akugamba mwami wange jangu wano n'akolerako kyokka nga mukadde. Bajjajja balina omukwano eri abazzukulu bannange. Bajjajja balina omukwano eri abazzukulu. Newankubadde eriyo bajjajja munnange abakyawa abazzukulu gye bali bangi. Gye bali bajjajja abakyawa abazzukulu. Ng'omuzzukulu ayinza obba talina kye yakola naye nga jjajja yamukyawa. Okitegeera? Naye ffe ku mirembe gyaffe egy'edda bajjajja baatwagalanga nnyo bannange. Nga ffe kennyini nnyini twesunga okugenda mu byalo. Ng'obeerawo n'ogamba maama bannange nze njagala genda wa jjajja. Holiday bw'etuuka, omanyi kati ffe Christmas twagiriranga mu kyalo. Nga Christmas bw'etuuka ekyalo tukyesunga bwesunzi nga tugaba nange tutuuka ddi mu kyalo, twagala genda wa jjajja. N'otuuka mu kyalo n'oyagala okukola buli mulimu, oyagala okeera olime, oyagala ogende ku luzzi, nga oyagala olunde, oyagala okuyigga. Kwegamba maani sikiwa nti ebyalo by'ennaku zino binyumanga ebyalo by'edda bwe byanyumanga. Ebyalo by'ennaku zino bya tawuni nnyo. Activities ze twakolanga edda kati siziraba. Ffe twagendanga mu kyalo ne tulunda nga obyegomba, oyagala ogende okame ku nte, oyagala okame ku nte naawe osike ku bbere ly'ente bw'oti, oyagala ogende ku luzzi, oyagala kugamba ennaku zino ebintu bikyuse nnyo. Bajjajja b'ennaku zino bali bajjajja b'ennaku zino nabo bali mu Kampala, tebaagala kugenda mu byalo, tebaagala kugenda mu byalo, bali mu Kampala. Naye ffe twabeeranga mu kyalo. Kakati akatambi kano kalimu ebyokuyiga bingi, era nkaleese okubalaga nti mwenna mwenna abakulira ku bajjajja bammwe memories nnyingi ze mulina. Memories nnyingi ze mulina. Omanyi sigamba nti nze nabagamba nti vidiyo esinga ze mbaleetera, vidiyo tulina okuziyigiramu, ziba ne message ezikusindikira nga ggwe omuntu. Kati nkimanyi vidiyo eno erina by'ekujjukiza, wali obaddeko ne jjajjaawo, either nga muhavinga good time oba kyonna kyonna, naye nga kirina kye kikujjukiza mu biseera ng'okyali muto. Jjajja ye muntu akuza abazzukulu mu ngeri ye gy'ayagala. Iffe twabeera ewa jjajja waffe nga bw'afumba emmere amatooke ayina akalagala, kaba bakayuza akalagala bwe kati, nga kakalagala kasenesa emmere, ng'agira ettooke n'aligira bw'ati n'alissa mu maaso go. Mu kyalo ewa jjajjaffe, nze kati njogera ku kyange nga bwe kyali we nagendera ewa jjajja, nze we twabeerera ewa jjajja. Mu kyalo kyaffe ewa jjajja nga tobeera na ssowaani bbiri, oba na ssowaani ya ssupu yokka yokka, ng'oba na ssowaani ya ssupu. Eyo ssowaani ya ssupu otuula ku lujjuliro, mumbuulire oba nammwe kyaliwo ekito neffe, ng'otuula ku lujjuliro. Bw'otuula ku lujjuliro nga bakubegera ettooke bati, oba gwe kennyini osobola okulyebegera, asobola, atasobola nga bakimukolera ne balikuteera mu maaso awo, osonako busunyi nga bw'okoza. Kwegamba ne mutuula nga mugasse olujjuliro bwe muti mwenna mwenna awamu, eyo emmere ng'eri mu makkati ne mwetooloola olujjuliro bwe luti. Kwegamba emmere n'ewooma, era emmere ng'etambula, nga tuliira ddala emmere nga teba kwekoza. Ate bw'omaliriza okulya toyimukawo nga banno tebannamala kulya. Omala okulya obeerawo mpaka buli omu bw'amala okulya n'olyoka oyimuka. Kwegamba ebiseera ebyo mbijjukira, era simanyi oba ennaku zino, ennaku zino birala. Emirembe gikyuse bannange, emirembe gikyuse. Waliwo ebintu ebitagenda kudda, nga mu butuufu byaliwo nga byanyumanga naye nga tebigenda kudda. N'ebiseera ebyo byanyuma, kwegamba nga obeera ne jjajjaawo nga mu butuufu jjajjanga bajjajja baagala abazzukulu. Era bw'oba olina jjajjaawo nga gy'ali ng'akyali mulamu, nga wabeerako naye, va ku bintu b'ennaku zino. Kati abaana b'ennaku zino tebabeera nnyo na bajjajja baabwe. Oba lwaki? Naye ffe twabeeranga ne bajjajjaffe nga olidde tugimalako eyo. Bw'ogenda mu kyalo okulya Christmas bakulekayo, olidde n'ogimalirako eyo. Kugamba ovaayo ng'olina experience yo mu kyalo. Newankubadde nti okulidde Kampala, naye n'osooka obeerako mu kyalo n'ofuna experience y'ekyalo. Okitegeera? So jjajja ye mutuula ku lujjuliro olumu, ate ffe ewaffe twabeerangawo bangi. So akatambi kano omuzzukulu ono azira emmere, jjajja amugambye, ssebo Taata we yafa naye teyandekera lusuku lw'amatooke. So kitegeeza emmere gy'enfumba yonna yonna olina okugirya. Ate mukimanye nti emmere akawunga n'ebinyeebwa mu byalo mmere ya ttunzi nnyo, naddala e Masaka eyo mmere ya ttunzi nnyo. So sooka ombuulire bw'omaze okulaba vidiyo eno ki kyekujjukiza mu biseera byo ng'okyali muto ne jjajjaawo. CO Michael Uganda YouTube channel kw'oli, mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera abeekumira ku mukutu. Omukama Katonda abankuumire, mbaagala nnyo, mbeere bulungi, mweraba.